Eddie Kenzo aweerezza Rema obubaka obumuyozaayoza okutuuka ku kino ky'aliko mu maziga amangi ag'ekitalo era ng'asinzidde Dubai gy'ali essaawa eno. Hello, what's up? This is Roger Malovos here at Uganda News Updates. Just stay tuned and don't forget to subscribe, a comment and a like. Please don't forget. Thank you. Bye. My dear Rema, I dearly congratulate you upon reaching this special day as God had planned it for you and pray that you enjoy it greatly. I also pray that you close your ears to the negativity that surrounds us and always know for a fact that I am your true friend who wishes you well. Bangi won't like this kubanga baagala ntalo, naye nze nzikiriza mu mirembe. United we stand, divided we fall. Congratulations to you and your husband, and please enjoy because it is God who prepared this special day. Alhamdulillah. Oyo bamuyita Kenzo era nga ya postinze olunaku lwennyini nnyini nnyini Rema Namakula lwakoze okwanjula kwe ne Dr. Hamza abaagaliza mirembe era ng'asinzidde Dubai okuwandiika ekiwandiiko kino. Ye agambye nti nno nze I believe in freedom, nze nzikiririza mirembe, divided we fall, united we what? We stand. Bwatyo Eddie Kenzo ye bwagambye Rema nti ye nga ye akyali mukwano gwe era nga abaagaliza mirembe mu bufumbo bwabwe ye ne Dr. Hamza. Agambye n'okugamba nti no close your eyes to the negativity that surrounds us. Agambye nti Rema galawo amatugo kw'ebyo byonna ebibi ebituogerwako, ebyo ebibi ebyogerwa abantu aba bulijjo, wabula gwe concentrating ku kintu kyo ky'oyagala gwe kennyini. Eddie Kenzo bwatyo bwagambye, naye nga Eddie Kenzo bambi tasobodde kubeerawo ku mukolo olunaku olwaleero. Abadde Dubai ku show, naye nga oba yakikola kigenderere oba just agenda aleme kubanga asomoozebwa, naye nga kyeyakola kyekyali kisinga eky'okubanga aviira munneewe basobole okubeera n'okwanjula okw'emirembe. Eddie Kenzo, erecho, I salute you for that. Webale nyo kutegera nga muntu mukuru. Muli ku Uganda News Updates. Chobo ino kunkula nyiga akagambo subscribe. O subscribing, o commenting, ato likinge. Mwebale nyo, mwebale yedala. Nsigadde nze Roger Malovos.